Okuzanya kye kimu ku bintu ebisinga okuuma abayizi nga balamu bulungi n'okuwagala obwongo nga bali ku masomero. Kyokka mu mizannyo oluusi abayizi bafuniramu obuvune obw'amaanyi ddala olw'abazadde ne batawaana n'okunoonyeza obujjanjabi nga n'oluusi ne fiizi zennyini baba tebannazimalayo. Ronald Simbwa omukugumbya Yinsuwa okuva mu kampuni ya Swiko atubulidde ku nkola ya group personal accident ew'abayizi obukuumi era nti essomero lye ligigulira omuyizi. Essomero lye ligula polisi eno. Bwe liba ligigula, ligigulira omwana oba abayizi be liyina mu ssomero. Akubulidde ku bika by'obubenje be baliyirira wansi w'enkola eno. Gambe bagenda mu seminar, bagenda mu sports activities, bagenda okuyiga okw'enjawulo, oba omwana asobola okuseerera, abadde ayambuka amadaala, ne weesanga nti agudde n'amenyeka, oba omwana okulwala n'afa. Yinsuwa eno eyamba omuzadde ow'essomero okuba nti bisasula okuva mu bubenje. Yinsuwa eno tokoma ku ssomero yokka, wabula n'ewaka etuuka era gw'omuzadde bibino by'olina okukola okusobola okuliyirirwa. Ne bw'aba avudde ku ssomero n'adda eka oba agudde kabenje, Yinsuwa eyo esigala ekola ki? Emukakatako. Bwe ng'omuzadde omwana oyo bw'abeera ng'ali waka, ng'okimanyi nti essomero lyagula Yinsuwa eyo, ojja kukwata omwana omutwale mu ddwaliro, ebiwandiiko ebyo gwe ng'omuzadde ojja kumuyamba obiteekayo mu ofiisi y'edimasita okusobola okulaba nti batuweereza kireyimu eyo tugikoleko. Essomero eryetaaga Yinsuwa eno bino wammanga bikulu. Katugambe essomero liva ku P1 okutuuka ku P7. Lisiti eyo tujja gyeta. Buli mwana eba n'amuteekako accidental bodily injuries oba okufa, tujja kwesanga nti omwana bamutaddeko obujjanjabi bwa 50,000 tugende nga tugatte ssente ezo. Tujja kufuna kye tuyita capital sum insured oba omutemu ogwawamu ogw'essalira gwe tutaaka ku ssomero eryo. Yinsuwa eno eriko endwadde zeetaliyirira era nazo Simbwa zikubulidde. Obulwadde bwonna obwekuusa ku mbeera etali ya kabenje tetujja kubutwala. Ne wabaayo obuvune obujja olw'okuva mu kwekalakaasa n'okulwana. Ebyo n'amateeka agaffe agafuga eggwanga tegabikkiriza nti omuntu bw'aneetaba mugenda okulinnya ensozi ekitakkirizibwa, kye tutagaa nti sports activities ezimu tetuzitwala, oba okugenda okwetaba mu motoka z'empaka n'emutomererayo. Simbwa awadde abakulu b'amasomero amagezi okwettanira enkola eno okukendeeza ku nsaasaanya yaabwe ku bayizi. Obukuumi buno bujja kuyamba edimasita nti mu kifo ky'essomero okubonaabona n'okujjanjaba omwana ono ng'afunye obuvune, oyinayo omuzungu gy'ayita follow back position oba munno mu kabi, insurance ejja kujja ekole ki? Ekuyambe. Nze Julius Kafuluma ku Bukedde TV.